china wataka katogo. Ekisangi wa mu division ye Nakawa, chitundu cha Mugoteko. Ekikunukiza mutwalo gw'abantu abakiwangaliramu. Era nga kiri kinnyana mpindi n'ekibuga ekikulu Kampala. Enzimba y'Omugoteko nga bw'ebeera. Oba oli awo yeremesa buli maka mu kitundu kino. Okubeera ne kabuyonjo. Ng'ekitundu kino kirina kabuyonjo ya KCCM. Ate nga nayo ya kusasulira. Nina mutoye mu ya muntu mu atinge temara abantu bona abalimu. Tulime mutwaro kumpi ng'ebiri n'ekitundu. Nenge kumukosa toye mu akufunya obuzibe ekiro tasobola kukola ki? Tasobola kufuna waagenda. Kati gwe toja kugamba tino nze nzimbye wane nyumba lumemu. Lumemu gye nguze oluze nguze oluze kakade. Kamuwe bati. Gye mbadde nako. Nengena nezimba yetaka. Chewulira. Ngonga matino ngena funa ki? Ngena funa toyi. Tekisoboka. Nu oba toyina nusu bibiri tosobola genda ere. Oba oyina bibiri ogenda. Oba oyagala kona aba. Ogenda ne nusu chikumi. Abalala abalina kabuyonjo na dalaba zimba okumpi n'emyala. Bazita kazambi yenana agenda mu mazzi. Choka wadde kiri kityo gano gakozesebwa abantu abooza ebidduka. Era otusanze tuzenu tusanze. Ngalu abamu ate mwana watu abanyigiriza bannaabwe toileti zaabwe ne bazisumulula ng'enkuba etonye ne zireta ekivundu omuyinza n'okuva endwadde nga kolera. Okusinziira ku batuuze bo beeyamba mu buveera olwo ne basuula mu myala ne ku busolya bwa bannaabwe. Oyiraba soko kengere ku nyumba za bendi waguru mu abate osanze kaveera gye bali munonyamu ebirala ne akaveera kakola nnyo ate mu bugigo bye ate kati nayogera nobama kaveera nogera kusula mu kkubo nogera kusula mu kkubo enteekateeka public toilet weziri era water for people tunoonya wetugenda okuzimba toilet zino naye ekyennaku nti abantu abamu tebalina toilet maka gaabwe nga bakozesa toilet zino eza public. Public toilet ekozesebwa muise tekozesebwa semaka. Semaka olina okuba nti ozimbe toilet yo mwoteeka kazambi. Meya wa division ye Nakawa nga mu kiseera kino ye mubaka omulondo owa Nakawa East Leonard Balimwezo asibye mu kitundu kino n'aba KCCA nga bayigiriza abantu obuyonjo. Bano era bafuyidde ebiku ebiyenje ssaako ensiri ekizibu ekirala ekitawaanya abantu b'omu kitundu kino. Kati ne tuba nga tuzze okubasomesa okusookera ddala ate n'okuba nti tuteeka mu nkola oba oluusi practicale olwayinza okutegeera ekintu ekigenda maaso. Emwezi era alabudde ne ku ndwadde ezeekuusa ku bukyafu singa abantu b'omu kitundu kino tebakyusa. Kinnawattaka Katoogo si kye kyokka ekirina ekizibu kya kaabuyonjo ezitamala nga waliwo Makerere Kivvulu, Makerere Katanga n'ebitundu ebisinga eby'Omugoteko nga kino kyafuuka kisoomoozo eri abaddukanya ekibuga okulaba nga batangira abantu okulumbibwa endwadde ezeekuusa ku bukyafu. Gerard Ruyima, NTV, akawungeezi.